Pastor Bet Kamya gwe nkuleetedde olunaku olwaleero ng'onalina obujulizi wabula oba weewana nti wasamirako beetaaga owulire ku bujulizi buno okkirize wasamira oba wali ozannya wali ozannya oba kituufu wali osamira cause what is this mpuliriza obujulizi buno kano ka clip kanene but trust me nkawuliriza konna ne kagwayo ne ngamba nti nina obuba waako baddiyali naye abantu bava wala naye Mukama Katonda alina amaanyi ate abantu balina obujulizi kyobola mwetaaga okuwulizanga obujulizi bw'abantu because ayinza olowooza nti gwe woyise we wasinga oba wawa amaanyi naye ng'abantu balina gye bava. Pastor Bet Kamya ono nzize mubawa abakyakigalo namubawaako nga alina obujulizi bwe yali agamba nti omukyala yamuloga mukyala mujjawe yamuloga n'amukyayisa n'abaana ababi bazadde nti n'abaana ba Pastor Bet Kamya baali bamukyawa nga tebamuwagala nga bamulaba bubi embeera yonna yagiyitamu nga awunya nafuuka ekisekererwa obujulizi bwonna bwako abakyakigalo ndowooza baba bamanyi bulungi so kati simanyi naye Pastor Bet Kamya alina obujulizi bwe buno bwe bayita obujulizi alina wagambidde nti yatuuka ne basala endiga ne bali endiga bantu basatu kubanga babagambye nti mwe banamalawo endiga eyo mubagenda ofunira ekyo obugagga like mubagenda ofunira obugagga nti naye bwe banalisharinga n'abantu abalala tebagenda kufuna bya bugagga naye Mukama Katonda atujje wala ka clip kano kanene sagala njogere nnyo kansooke nkakuwe wabula make sure nti obujulizi buno bumalako kuba ogenda kufunamu ekyokuyiga kinene. It's life in Christ. Hallelujah. Mukama yeebazibwe nnyabo-Luganda. Twebaza nnyo Mukama ku lwa Mutundwe, twebaza Mukama ku lwa Musumba Tom ne Justin Mugerwa. Twebaza Yesu, neebaza nnyo Mukama Katonda wange. Najja mu kifo kino nza okuweera Mukama Katonda obujulizi era wamu n'okumwebaza. Okumwebaza ate n'okumuweera obujulizi maaso gammwe mwenna. Amanya gange nze Bet Kamya. Najja mu kifo kino 2005 najja nga njagala kwetanga ebintu binsobedde nga amaka gafudde mmaze okunoba naye nga ntambudde wonawona nga mbonyeebonye nnyo buli kimu kyonna nkiwaddeyo mu ssabo nga njagala kudda mu maka gange ebintu byonna ne biggwawo okuviira ddala ku buli kintu kyonna kye nalina amayumba ettaka buli kimu kyonna buli kintu kye nalina mu bulamu bwange kyonna kyaggwawo nayitanga wano nga ngenda mu ssabo ne kanisa bagizimba okuva ku musingi nga nze ngenda mu ssabo wali Nalukolongo okumala emyaka 5 nga mpita wano genda mu ssabo naye Katonda wa kisa. Amiina. Katonda alina ekisa ebintu byonna nga bimaze okuggwawo nga njagala kwetta nga sikyalina yadde 10 kuba najja mu kifo kino nga manjibwa n'emitwalo 2 omukyala yagimpola nga mu ssabo mbagambye omutwe nga gunnuma nnyo naye ekyannumisa omutwe nga sikyebaka nakitegeera ano nga bamaze okusomesa ennaku n'okweraliikira n'okujjukira ebintu ebyayita omutwe nga gunnuma nnyo kati nagenda nga mbajjajja ne mbagamba bajjajja omutwe gunnuma nnyo ne bangamba omukazi akuloga leeta embuzi eya lujumba kati bino byonna ebintu dadi byasomesa leeta enkoko enjeru enkoko ennene dadi byasomesa endiga zeno ze tulyanga namba nga tebajjeeko mutwe tebajjeeko bigere yadde amaaso byonna ffe twasamira naye okugenda mu ssabo nga njagala kudda maka gange njagala mbeere bulungi kati ne batuyingiza mu kusamira nti empewo zibanja bajjajja babanja naye buli kimu kyonna gye nakimalira bajjajja ne tubawa emisambo egy'okukisozi Kimanjaro egy'omunyanja egyawa buli musamba gwonna empewo nga zijja buli musamba gwonna nga gujja n'empayo buli kimu kyonna ne kiggwawo naye wakati awo twasamira endiga ne bazireeta ne bazifumba nga namba emisayi ne tuginywa ne bagitunaaza tuyingira buli kimu kyonna nga tuyingira totunula amabega omusayi ogunywedde endiga ne bagireeta nga namba mulina ogirya nga namba abantu 3 endiga namba twali 3 Amina.
ate nga temuliimu munnyo. Kati nga mulina ogirya ebigere, amaaso, buli kimu kyonna abantu basatu nga mulina ogimalawo. Ate nga mwisoose kuyimba ne muzina, tewali kuwummula paka ne muzina paka. Bwe mumaliriza ne balyoka baleeta endiga. Naye endiga twagenda nga ne tuka kaseera n'owulira ng'oyagala kusesema. Ne tubeegayirira ne bajja endiga mulina girya mweka okusobola okugaggawala bajjajja okukola. Naye ne batuka ekiseera ne batugamba okubaliirako bano abakongozi ababeera mu kyaki nga mutusasudde sente ababeera mu ssabo. Amiina. Abakongozi ababeera mu ssabo nga mulina kubasasula okubaliirako endiga erina okuggwaawo. Naye twatuuka ekiseera nga ne sente, nze najja mu kkanisa muno nga ne batambuza okumanya nasamira nayagala nnyo emizimu nga ne batambuza obusawo bw'ebiweebwayo nga bwe kalwawo nga ngamba akabbo k'ebigali nga tekannaba kujja, ng'olulimi lw'essabo lwanyingira nnyo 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 nga ne bwe ngenda maaso k'omusumba muyita jjajja nnyo. Amiina. Naye wakati awo wonna wonna obutalwayo ebintu okugenda nga biggwawo n'etandika okweralikira nga siraba kiriwo mu makasizeeyo, ebintu siraba yadde okugaggawala. Naye olunaku lwali lumu nendwawo ne batugamba mulina okutuuka mu ssabo essaawa 6. Bazzukulu ssaawa 6 gwennyini nga mutuuse mu ssabo. Olunaku lwe nakaabira amaziga mu ssabo. Bwe twatuuka ssaawa 7, emizimu negijja n'emisambwa, naye nga sikyalina yadde ekikumi, ebintu byonna biweddewo. Naye emizimu mu kujja n'emisambwa ne giŋŋamba, muzzukulu Nankumba, twabagambye essaawa 6 tubadde tulina emitwalo gyammwe 6 gye tugenda obbawa. Mukwano nakaabira mu ssabo nga sina yadde olw'ataano, era tebaatuwa ssente. Ne tuvaayo nenjiroka buli kamu konnakonna nga katunze nga kaweddewo. Wakati awo netandika okukowa essabo omutima gwange nga buli kimu kiweddewo. Ne bagamba ebigali byalinga bya 2,000 ebiseera ebyo, nga ne bagamba ekigali nga sikyakirina eky'2,000. Ate nze nasinga okwagala ennyo bajjajja. Kati nenkoowa netandika nga okubeera nga sikyayagala genda mu ssabo okuyitira mu bumpumpi. Naye wakati awo neŋŋamba muganda wange, ne mugamba yali 24 Desemba, ne mugamba 25 nze sigenda kuddayo mu ssabo. N'alowooza nsaaga kuba nze nali nsinga okwagala ennyo emizimu n'emisambwa. N'alowooza nsaaga era saddayo, ne mugamba nze siddayo. Naye wakati awo bo ne bagenda mu ssabo. Mbanki ni mu nnyumba ekiro zaali ssaawa nga 8. Empewo nejja nnyingi nnyo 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 dudududududududu. Enzikiza nejja, dirisa lyali lyandabirwamu, omusambwa ne guyingirawo, amaanyi gaago ne gankwata nga mpulira. Ne guŋŋamba muzzukulu Nankumba eggulo nga tewazze. Ne ngugamba bajjajja nsaba kunsonyiwa, nja kujja enkya. Naye nga mutima gwange nasazeewo sigenda kuddayo mu ssabo, nga mbikooye sikyalina yadde olw'ataano, nga nsula njala kuba nasulanga wali ng'ewatatajimaawo wansi awo, nga wempita okgenda nga mpangisa akayumba ka mutwalo gumu n'ekitundu nga kali mu mazzi. Netandika nga okusula nga nkabalo, netandika okujjukira amaka gange, netandika okujjukira omwami, netandika okujjukira abaana nga basigala ku muka kitaabwe, netandika okujjukira amayumba, ettaka, netandika nga okaabira mu kazigo. Omusajja yagulanga ennyama okuva ku Mande paka ku Sande, enkoko ya Sande, ow'engege yajjanga Lwakusatu nga yakimanyi. Natandika nga okujjukira ebintu ebyo. Aleluya. Kubanga nze nabeerako ne maka ab'okumirwano nga banyokeza mukene, nga ngamba obaana obaani afumba mukene nga asindukiriza emmeeme, nga nina amalala mangi. Naye bwe nannoba nga mpita n'ekakopo ka mukene nga 15 ebiseera ebyo, nga neegomba okufuna mukene oyo ndire kawunga nga siraba yadde nusu 15 yadde 2, nga mwegomba. Naye natandika nga obijjukira nenkaaba amaziga nga nsula tunaze nebakanga eddakiika 3 nensisimuka nenkaaba amaziga nga nzijjukira buli kimu kyonna kyonna. Nga bangamba omukazi agenda mu kikubo n'asuubula, nalina wange edduuka ewaka n'aleeta ebyumba by'enkoko yalunda. Nga bangamba amayumba g'abapangisa yasolooza, nga buli kimu omukazi yakiddamu. Beti nentuuka okwagala okwettanga, na simanyi Katonda alina ekisa, simanyi na bwe nabeerawo kubanga nga sifa. Aleluya. Naye wakati awo bwe nagamba muganda wange
ne mugamba nti oba singa nfuna pasita yenna nga tandise okuwulira rediyo z'abalokole nenganga kuba pasita Tom ng'abuulira enjiri kati nga bagamba nga tirokoka nga nze ndoka bulukosi ku rediyo nga nze ennakoyo essabo. Muganda wange ne mugamba yali musomesa ne mugamba singa olinayo nfuna omuntu asobola pasita asobola okunsabira omutwe guno ne guwona nandibadde ngena nanga nina muganda wange mukwano gwange musomesa naye waliwo yamusabira naawo n'omutwe nantwala naye nga ogendayo nalokose dda nentuukayo ne mugamba pasita njagala kulokoka omutwe gunnuma nnyo buli kimu kyonna kyafa. Pasita nansabira nga nk'amazzi ganendokoka nenzeyo ne ng'abaganda bange ze nalokokeka eddala. Twalina ebintu kyenkana ekisenge kiramba amayembe ebafumu twalinanga endeku bajjajja lubowa naye nga ebintu ebyo tubisiigako omuzigo bajjajja ne tubaanikako ng'enkuba terina bba kubeebweru. Kati nga olina okubeera ebweru enkuba terina kuba ku bajjajja obaanise bulungi paka lw'obaanula. Kati byonna nga tubina ekisenge kiramba ebibbo buli kimu kyonna kyomanyi amafumu. Kati muganda ne muganza ebyo sibiddamu nga tutwalamu ebigali ne muganza ebyo sibiddamu ndokose. Kati n'agenda n'agamba muganda waffe omulala n'amugamba nti oli yalokose. Kati ne bagamba tukoze tutya ne bagamba ebyo byammwe nabo ne bangamba naffe tulokose ne tubyokya bintu pasita ne babyokya saagwa ddalu baali bamanyi ngenda gwa ddalu n'okupa muganda wange yali asabira mu kifo kino. Kati ne bamugamba nti nalokose bwe yajjanga tulisula ku buzigo olwo nga nzize sikyasobola kupangisa kaluumu gumu kitundu nga nzizeyo ku buyumba bwa kitaffe bukadde n'okutonnya butonnya bwe yali yazimba. Kati mba ndi omwo muganda wange yajjanga kusabira mu kifo kino n'aŋŋamba baŋŋambye walokose ne mugamba ye nga yenna aseka linga agamba bulijjo ogamba tolirokoka nga yambulira dde enjiri n'aŋŋamba gwetaga pasita Tom emutondwe ne mugamba tujje tugende n'aŋŋamba ku Friday era watuuka n'andeeta tutuuka wano ne mugamba wano manyiwo nga bulijjo wempita okugenda mu ssabo naye nga simanyi oba pasita Tom oba waani nze mpitawo obuyisi. Kati ne tuyingira ne basomesa ne batwalamu bapya naye nga buli kye basomesa kikwata ku nze emisota gyanyingiranga mu ngalo mu kiroto ne gimbuliramu ebigere nga ginnuma ebigere ente nga ndoota nte buli kye basomesa nze nyajja wano nga ndoota balalu nga njagala nakutabuka mutwe era ndoza singa ndi mulalu oba singa nafadda ku bibiri naye buli kimu kye basomesa kolo lwennyini nenziramu nendokoka nenegayira Mukama nensaba nembeera mu kifo kino naye mukwano gwange kati mukibeera mu kifo kino era nga ŋŋamba Mukama singa nzirayo maka gange Yesu njagala kuddayo sigukula omukazi naye ng'omukazi tavaawo. Mukama yeebasibe haleluya. Omukazi teyavaawo nensaba omwaka mulamba paka bwe nagenda nga nkola kinga nte ekyo nengenda nga mbivaamu neŋŋamba Mukama nenkabira Mukama naŋŋamba nampa ekyandiko Ebisaana 3:18 titojjukira ebyasooka okubaawo ndikola ekigambo ekijja nentambulira mu kigambo ekyo nanga yadde okubirowoozaako tobirowoozaako ate tobijjukira neŋŋamba Omwoyo Mutukuvu fulumya omusajja fulumya ennyama fulumya abaana fulumya amataka fulumya amayumba ne mugamba Omwoyo Mutukuvu eyali tuseebaka tulo nentandika okwebaka otulo nga nzuuka kusaba busabi nenyolera mu kifo kino nendowooza oba Mukama yali tusekyakambiveeko alituseera omwaka negwako omwaka omulala emeka myaka 3 Mukama naŋŋamba njagala otandika okumpeereza mu kifo kino netandika okuweereza mu kifo kino netandikira mu bwa Asha Mukama nagenda nga ŋŋamba oba bwe naweereza Mukama nga nzizayo maka gange nga buli kyaŋŋamba kola kino najja wano ng'oggulu kunnuma mpalula kuwalule omutwe nga ekifuba nga kinnuma omutwe nga gwokukasa baasomesa era ennaku n'okweralikira omutwe gwo gwawonerawo bwe nabireka ne guwonerawo. Kati nensigaza okugulu kuno nga kunnuma ng'ekiro kuntujja nga nyiza okusisimuka nga bwe ntambulako nga wali nenkuwalula senyiga nga nnuma buli mwezi baganda bange ne baŋŋamba gwe watwala senyiga w'ekika n'amagulu. Kati ng'ewaffe abamu bwe balwala babateeka ne ku macupa senyiga buli mwezi nange kyekyali kyankwata naye kankubulira okuyita mu kifo kino kati neŋŋende wa pasita Tom ne mugamba asabireko era nga mu kugendayo nga ŋŋamba oba banasabira nenzirayo maka gange ne mugamba asabireko naŋŋamba genda obulire enjiri neŋŋenda emulago mu njiri naye bwe natuuka emulago endwadde y'okugulu kw'olwennyini gye nagireka 2:5 nempona senyiga yawonerawo. Kati nze mmalako omwaka nenkwata omulala nga sirwadde senyiga simanyi na lunaku lwe nakoma kulwala senyiga byonna ne biwona mu kifo kino
netandika okuweereza Katonda wakati nga mpeereza Katonda nga bukyangamba kyenkola ne ŋŋamba kati nno Mukama oba siddayo maka gali oba ompa omwami omulala. Tewali kintu kyonna kyaliwo yadde okumpa omwami omulala mu kiseera ekyo kyonna emyaka gyonna okuva 2005 mu kifo kino n'empeereza paka 2018 guno omwaka. Aleluya, amiina. Naye nga nkubuulira wakati awo nasangako ku mwami oli naŋŋamba nga ndowooza nti nno oba najjukira nampa ku ssente oba naŋŋamba kyeki kati kiki. Naye bwe namusanga mu kkubo yaŋŋamba ebigambo bisatu: toliddayo kufumbirwa, toliddayo kukwata ku ssente, ate ogenda kwenjeera. Era najja wano nga ndiko ekintu ekyokugaanibwa nga ne Pastor Omudadi nga naye tanjagala nga ne bwe ngenda mu maaso ge ne bwaba alina gwayise. Aleluya. Kati naweerezanga ku mulyango awo kati nga Dadi ayinza okuyita nga alina kyetaago bakutuma mu kyaki nga bwensetula ekigere nga ngamba nedda. Kati eddogo nga lyankwata era nasooka nga nenkaba neŋŋamba naye ne Pastor omulokole n'abalokole paka lwe namanya ekintu kiri ku nze, paka lwe neesabira nga Mukama ndoota ate Pastor Tom angwa mu kifuba, ndoota nga ŋŋamba ogenda kusomesa mutima naye ngeno mu buliwo nga ndiko ekyokugaanibwa mu maaso ge. Kama yeebazibwe. Kati neŋŋamba Yesu ŋŋamba okusoma lunaku lumu nga nkaba n'okaaba Mukama yeebazibwe. Neŋŋamba Yesu ŋŋamba ngenda kusomesa mutima naye ate ne Pastor tanjagala. Kati nensabira nekisabira nnyo lumu Dadi baali bagenze bweru ne maaza ekintu nga kinvuddeko ekyokugaanibwa. Bwe baakomawo kati abantu bonna Dadi yagala nnyo abakyala abaana ab'obuwala bonna nga bagenda ne bamugwa mu kifuba. Kati nze nagenda nga nkimanyi nagenda wa maaza gwe nagwa mu kifuba. Oyinza okuba oli wano ng'ekintu kyakwambala n'onyigira abantu oba abasumba. Amiina. Kati nagenda wa maaza kumbe Mukama akinsumuluddemu. Kati Dadi n'atuma Ani namugaa genda ompitire Beti. Na Ani naŋŋamba Beti Dadi akuyita ne muganze tamanyi n'amannya tamanyi linnya. Kati mulokole njagala nkubuulire nalimu n'ekintu ekyobuteeguya kati ng'olwo nabivaako batanjagala ng'olwo nga nange ndaba omulabe. Amiina. Kati Ani n'addayo mu ofiisi zaali zikyali awo n'akomawo n'aŋŋamba akugambye nti takumanyi nenzija nga muvaako emabega. Kaba yeebase. Kati ekintu Mukama mu kunoonya Mukama anzijeko eddogo ery'okugaanibwa ekintu kye banyambaza okuva olwo. Kati Dadi natandika okunjagala netandika okuweereza nengenda ku ddala ery'obusumba naye nga teri musajja ŋŋambako nti njagala okuwasa. Ekyo nga kikyandiko. Kama yeebazibwe nnyo. Ekyo nga weekiri mulokole nga teri aŋŋambako okuva 2005 paka 2018. Amiina. Naye kyenneebaliza Katonda saavaako mu Yesu seemulugunya nti Yesu ompadde musajja olwo nga nagamba Yesu oba tompadde mwami naye Yesu kankwagale kankuweereze ndiyingira eggulu. Era ne muweereza n'omutima gwange gwonna nga seemulugunya nti oba sifumbiddwa ne bwawa nfumbirwa nga nze seemulugunya sikola ki. Naye kati olunaku lwali lumu ne waba wampa ekintu nti naloose ng'ofumbiddwa embaga y'amaanyi nnyo nga ne mu kanisa muno bakuteddewo red carpet n'enkuba omweyo gw'okufa neŋŋamba kirabika kufa. Aleluya. Kati bwe wayitawo ekiseera nange kennyini nga wayisewo ekiseera nendoota ng'omusajja azze naye ng'embaga ebaddewo ku sipiidi n'ekiddamu omulundi ogwokubiri naye nagiranga ne nga sikyalina ssuubi lya kufumbirwa mulokole. Amiina. Nagiranga nekikuba ate nenga naye Mukama oba kufumbirwa kale nesaba. Naye lunaku lwali lumu kati nendowoozamu ne neŋŋamba naye nga nsomesa abakyala oba nembasabira oba nembagamba ne baddeyo mu bufumbo oba biki neŋŋamba kitegeeza Yesu nange oyabika oyagala mbeere n'omusajja. Kati netandika okusaba naye wakati nga atandise okuddamu okusabira obufumbo nefuna ekiro netandika okufuna ekirooto nga banyambaza ebigere bino nga banyambaza stocks mbigere obukofiira bw'abaana abato abawere nga babyambaza ebisajja nga bambaza obukofiira bw'abaana abawere mu kirooto nga nsatandise okusabira obufumbo
2018 nga atandise kati nengenda nnyo mu kusaba ebigere ne bitandika okunsiiwa nga ntakula ebigere ne bwembeera mu church nga binsiiwa nnyo nefunanga ebiroto nga byamerako nga kuno namerako ebyoya bwe biti ebyoya nga byamera bikomeno bwe biti ku magulu ku mavivi okutandikira mavivi paka wansi olwo nemanya nti baloga amagenda gange ag'obufumbo nenyenda ebuziba nensiiba nensaba nenva ku mmere mulokole waayitawo 2018 ono mwennyini we natabukira nensabire neŋŋamba kitegeeza bansiba obutafumbirwa nenkijjukira n'omusajja be yaŋŋamba nensaba nnyo mba ndi awo nga waliwo omusajja atandika okunkubira essimu nga nkwana haleluya naye nga sono mwami kama yebasibe kati naŋŋamba Pastor Betty ngenda kujja tusinkane mutundwe naye nga dadi bwasomesa ati tetukyamuka saakola ki kakati nalekerawo okuba essimu kama yebasibe nalekerawo okuba essimu kati era nga bwasomesa emirembe nange bwengisomesa sirina kyenakyukako nti oba mukama ate biki nembeera n'emirembe gyange nesigala mu Yesu waayitawo kama yebasibe nnyo nenyongera nemmanya neŋŋamba ekitegeeza bakyasobola okunkwana kyasobola okufumbirwa nengolokoka buto amiina nengolokoka buto kati wakati awo ekiseera kyatuuka abaana bange ne batandika okuzaala nina abazzukulu 3 olwo nezigweramu ddala essuubi nenkati nga nabantu bagamba ogenda kulera Betty gwe ne wakati olina n'abazzukulu ne batofumudwa kati nange nembeera bwetyo amiina naye kati mukunkwana omusajja oyo nentabukira buto okukuba eddogo nenkuba era nga ebigere binsiwanyo nenkuba nnyo eddogo nensiiba nensaba kati mba ndi awo haleluya amiina mba ndi awo nga mwami kamya ono dalingi nga ze haleluya nga ze nga ngamba pasa nasaba enamba y'essimu nagenda mba ndi awo ngaakomyewo nga ngamba njagala osabireko amaka gange gafa maama mwami kamenya yakwanira ku ssimu oba yali mulala yasooka nedda waliwo yasooka olwo nga maze okukuba eddogo lyonna nga bwe nabirootanga ono ye yakwanira mu buliwo dadi kyali bwe kiti otyo kati yajjanga ngamba kumusabira emirimu gyayononeka amaka gafa bayabonekanemuka kati nze sasooka kumanya sooka kugamba amaka gayononeka kati nze nemanya nti gayononeka naye baliwa n'omukazi oba batabukamu nemuga sonyiwa omukazi nga bwe tusomesa okusonyiwa nemusomesa omutima sonyiwa omukazi mudiŋŋane mpozi ye nga agoba layini obutalwawo kati nakubanga essimu natandika musumba yesi wasize otya ku makya n'olweggulo nagiddamu musumba osiibye otya kati kati kwegamba nekiitira natandika okwongeramu ne mutuntu kati nga bwajja lunaku lumu lwali nali ndi awo nga ze n'akaveera kasumbuuse z'ebbeeyi musumba ayongera okusabira omukazi twayokana myaka 7 oba 8 kati nemuga kale katusabe musumba nkoye obuwulu nkoye ennyumba musumba ntunulira bamabaati bikinga pasa bwabisomesa nkoye nemuga gumiikiriza mukama ajja kuwa omukyalo omulungi gumiikiriza topapa haleluya kakati era nayongera nakuba naye kati mu buliwo netandika okulaba embeera olumu nga bwajja bwasituka abanga tagenda nga akola ki
kumacha kumaliri nankubira essimu nangamba Musumba Mukama nsonyiwe naawe nonsonyiwa naye Musumba gwe njagala okuwasa. Haleluya. Kati nembuuza Mukama ne mugamba Mukama yagambye kati nanga nawe Musumba buuza ku Mukama kati ne mugamba katusabe ne tukisabira Mukama natandika omundeetera nga ali mu saati njeru ng'ayamba asibye bulungi ekikalu kati naye nga mubuliwo takuba kikalu. Amiina. Kati era bwe yaŋŋaa netandika okumutunulira ng'ayingirawo wano ku kigo nga takubye kikalu kati netandika okulaba omuntu takuba kikalu ajja takubye kikalu ayagala kuwasanza ate ndi pasita kati netandika okulya nga kintawaanya nnyo kati Mukama naye nga yamundetera ali simaati mu saati enjeru ng'asibye omusipi kati neefuna ekirooto kati wakati wano bwe nabuuliranga aba ku makya oba ddi nga n'omuntu ansigamu ne bwaba musajja aleeta ssawa ya kisajja era naye namuwaako ku ssawa nengabira abaana amasaawa ng'abantu ekiseera ekyo ne batandika okundeetera amasaawa nga n'ennyimba zenfuna nti obudde nga nfuna za budde nga ndoota masaawa ng'abantu bandeetera masaawa kati passa omu najja taliwo passaneti nangamba Musumba Beti naloose twesiba gomesi naye nga gwe twesiba gomesi okere naye nga tegulabika mukolo gwo kati paka lwe nakkiriza omwami nebintu ne bigenda mu maaso naye mulokole ne ŋŋamba abeewaffe senga wange naŋŋamba mwana wange ogenda tujjako ekikwa ewaffe muganda wange yayanjula nga tuli abawala ndooza ngaoba 9 oba 12 abamu baafa nga yayanjula n'afumbira nga nina emyaka 6 omu mu baana abawala bonna nga nina emyaka 6 n'okutuusa olwaleero nga mu lujja lwaffe tebangayo mbaga yadde birthday party tugenze ku pate tebangayo kintu kyonna baganda bange ne baŋŋamba ogenda tutwala mu lujja lwa kitaffe lwe tutazinangako okuzinako mu lujja lwa kitaffe kankubulire mulokole nentwala ekitiibwa eka omutabeeranga mukolo amiina Katonda nakola embaga ey'ekitiibwa wano nga lumu ogw'omwenda Mukama abawe nnyo omukisa mwenna abayimirira naffe twebaza nnyo Mukama ku lwa dadi tuze n'ekyokubaza omwami naye ayogereko ebigambo ndo abooluganda Mukama yeebazibwe neebaza Katonda olw'obulamu bwammwe neebaza Katonda eyamponya ekikomando nze neebaza Katonda yakwasa ebiri n'aŋŋamba nti kwata neebaza Katonda olwekyo neebaza Katonda ku lwa church neebaza Katonda ku lw'omusumba Tumi kati ebigambo byange byandibadde bingi naye olw'obudde byonna bye yafuna nange nabifunako kyetwawukanako nze naye ffe nte twagirya nnamba ekika ne tutula mu kasaka ne batugamba nti bwe teggwawo temuvaawo kati bwe baleeta omunnyo ensanafu ne zijjanga mpitirivu kale omusamize n'atubuuza nti waliwo aleese omunnyo mwekyeki nga waliwo alina omunnyo omusajja alina omunnyo n'adduka ne tulira ente ennaku 3 neebaza Katonda neebaza Katonda olw'okundokola kubanga we yandokolera nze nali bubi nnyo nze emyaka gye nnyina gye maze ku kyalo kuno naye nze nga mpulira bulizi ndongo zivuga buvuzi neŋŋamba oba byo biki oba bali ku biki sibitegeera naye embeera bwe yagenda nga etandika okunfunza neŋŋamba naye ndowooza kyetaagisa ndokoke nenkivaako kale muliro omulala nekidda neŋŋamba kaŋŋende ekibuye gye mba ndokokera kubanga nze ndi mukristaayo ebyabalokole nodda katuuti newennyonnyolako mbu nga bwe nali omuwuulu nga bwe nayavuwala eri tusaba mukasirise ofukamira bufukamizi bamwita levirani nakusabira kati paka wenasanga omwami mukwano gwange ono nemugamba njagala kulokoka nagamba ojjojje nempisawo kisinga 3 ngamba sijja genda naye nga lediyo njiwuliriza paka lwe nakkiriza nenzija nenzikirira mubapya ne bansomesa byonna ne yansomesa ebyasinga okunsanyusa ate era yali ono bansomesa omutima nolwekyo nebaza Katonda nzize n'ekyokwebaza
katuleke omusumba abuulire. Amiina kumukisa Mukama Katonda. Golola emikono gyo tusabire abantu bano. Mukama Kitaffe omwagala Yesu, tuteeka abaana bano mu mikono gyo olunaku luno olwaleero Katonda wange ow'ekitiibwa Taata, nga bwe watandisa amaka amalungi kano kitangataka galabye omukisa. Tulangira amaka ga Yusufu ne Mariyamu, amaka agenda okuzaala Yesu, buli anayingiranga mu nnyumba yaabwe ng'alaba Yesu Kristo. Okwagala kukoleka kuzaalibwa Yesu Kristo, obugagga, abaana, buli kintu kyonna kigenda kuzaalibwa Yesu, era kigenda kuwangaala, kigenda kunywezebwa. Mukama kulaakulanye obulamu bwabwe, ekitiibwa kyo kirabisibwe ng'engeri gye beebazizaamu, mu linnya erya Yesu. Amiina, amiina. Kale no bw'obanga ogenda okwana omusumba weesiba bbiri, olina okugenda n'essumbuusa ez'ebbeeyi. Amiina. Sinza Katonda omuddiza ekitiibwa Mukama Katonda waffe.